Webala kubera ngo kyekomide ku mukutu na te tugobye bumale ne yekolera itongwa tumulungule ebimu ku ebyo ebitambudde mu gwanga lya Uganda yekolera boza kwa tulaba abalabi bafabalungi musiri mutebusuzi kusinzira ku mudenesi mumanyi mulabi David yeno nange jendi acha munsi abiri mu mukaga Mei w'omwaka guno lwa kutano lwa wiki ewedde mu nkambi ye Bulomare mu kibuga Mogadishu abeje lya UPDF gye bagenda under the African Union okukuuma obutebenkevu mu gwanga eryo naddala mu kibuga Mogadishu olw'obulumbaganyo bwaliyo okuva kabinja ka Alshabab balumbibwa era bibiri ku bo n'okudda waggulu battibwa ate abalala ne bavaawo n'ebiwundu abandi ne bawambibwa na guno gwaka amayitire gaabwe teganategeerekeka Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nga Commander in Chief yavuddeyo n'aduumira Major Okia ne munne nga bwe baali mu budde obwo ngaba komanda okulabika nti bakwatibwa era genfunye Major Okia ye yakwatibwa wabula munne tannabakwatibwa ogamba embeera eno Mwami Yoweri Kaguta gyateekawo tebe ya kukwata ku kitengejja ng'omwala gwe gutwala kati soko lindeko olowooza essomero bwe lisuula abaana bannanyani si mukulu wa ssomero head teacher singa abaana b'ekyomusanvu bagwa olowooza tufokasinga nnyo ku ticca w'ekyomusanvu owookunenyezebwa abeera headmaster era mubira bagataliiko nfunfu waliwo ono munnamawulire omulungi ennyo yasoma bulungi amawulire bamuzza mukuŋŋaŋŋana abadde saawe ziti abazadde ne bagoomumale okatika mu primary school nga bagamba nti headmaster alekulire yasudde nnyo abaana baabwe olias kafuluma olwabukedde TV okyegeera tewali agamba ani Ewali agamba head teacher. So kati okubona kiri nti Museveni ye commander in chief. Eranga ye yaweereza amajje. Yavunanyizibwa. Tetugenda kuvunana. Muntu yagambye nti mudduka kino kisusse. Alikulekeyo abasindikayo. Tunenye abadde abataasa. Tuleme okunenya abadde abasindikayo gye battiddwa. Ekirala tewali mukongozzi akolera kikyamu mu ssabo. Tewali mukongozzi akolera kikyamu mu ssabo. Buli mukongozzi kyakola lubaale yabakimutumye. Era omukongozzi omulaba ne yetuusa mu muliro naye nga muntu nga mu budde owo aba takyali ye lubaale yabaakoze ki? Kakati ne lubaale gwe bayita Yoweri Kaguta Museveni yalina okuvunaanyizibwa mu nsonga zino. Lwaki ye abaana bano bw'obaawo eminoko bwe bavunaanyibwa? Naye UPDF lwefunye credit eri Museveni ate yagitwala. Lwaki bano bakomanda abaliyo tebatwala credit eyo bwabaawo okuwanibwa. Naye ate bwe bagwa mminyira bafuna obuzibu bavunaanibwa. Wabula bwe bakola ekirungi tebawanibwa Museveni credit yakola ki? Yabagitwala. Byonna ebirungi by'okwagala credit yabyeggwere tubimulekedde taata. Ebirungi n'ebibi leka kuddira nga ggwe nnyama buli lwejja ogeza mu nkwawa buli lwolaba amakombo owansi Yoweri Kaguta Museveni since ye commander in chief wa armed forces okkirizibwa Museveni okuvunaana kwe wasindikayo naye naffe ate bannayuganda tukunenya omusindikayo kubanga yali tasaanidde tukkiriza ye yattisizza baki abamajje ga Uganda naye ate kati naffe tumuvunaana okusindikayo atasaanidde kubanga ye yennyini Museveni mu ntegeera ye akulaga nti komanda teyakoze kituufu kyalina kukola ki kyalina kukola kati naffe tuvunaane yasindikayo komanda ye Museveni ali free okuvunaana gwe yasindikayo naffe bannayuganda tuli free okumuvunaana nti lwaki wasindika ebimererezi yekolera Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa agamba nti nno ye nga ye teyatuma oyo Major Okia genda kukomandinga wabula bano be yatuma abamuli okumpi ba general be baatuma Major Okia kuba agamba mbu Okia yali akola mu dduuka erya UPDF anti byonna byonna kati bibonyabonya Museveni ng'omuntu Museveni ye kwegamba kati alonda birerya ne bironda ataagala erya kubanga bw'oŋŋamba nti Okia sigwe watuma be watuma be baamutuma kitegeeza walonda ebirerya ne bironda ekirerya kakati ffe wano mu Buganda simanyi oba ewa mu kikola mutya omusota tukukuba ku mutwe tetukuba kawuwo bw'oba oyagala okugyawo ekizibu tukitandikire waggulu kyavaawa kusindika bakomanda ne bakomanda ne basindika Okia ye ekibuuzo kiri kimu bwe kiba nga lwo bakomanda abasindika Okia bo lwaki tebannakwatibwa lwaki bakwata Okia kubanga Okia mu nsonga eno aba n'omusango mutono nnyo kubali abaamutuma kubali abaamutuma nze naliko omuto nange
Nagenda ku luzzi ne bampaka lita ttaano bakulu bange naye nga nze nalinga wa lita ssatu ninkaasa tebanku bakuba bakulu bange omwana abadde tannatuuka kwetikka lita ttaano era kujja mumulaba atwala lita ssatu leero lwaki mumuwadde lita ttaano era bakuba emiggo ne babula n'obbagusa akaki akadomola kati gwe wakwasa obuvunaanyizibwa gw'olina onnyiga ye anaanyigaokya ekirala Museveni kyekyo kyenabagamba oyo si jeno oyo si jeno anyway kuba naye yaliko munsiko amadaala yewameo yes walola kituuka nga muyina okuwanikamu alieni sikini palaso yamukubye naye nga alieni sikini ayina amaani nawanikamu kubanga mu budde obwo yabadde option yakoze ki yabadde enunula yabaddewo ekintu kye bayita olutalo ng'oli alusomi n'okuwanika kukkirizibwa oba n'okudda emabega kukola ki yekuli kukkirizibwa kuba oli oba olumbye musajja munno ekibuzo kiri kimu olutalo olwo lutukwatako tugenda okukola analysis ku bye Somalia ffe tuli bulungi nnyo nga Uganda buli lunaku waliwo ekitta abantu ky'amasasi nga gwolaga nti osobola n'okukuuma omuliraano n'ogenda e Congo n'ogenda e Somalia n'ogenda wa nga buli omu woli naye ng'ate newuwo wakyaliwo insecurity tewaliwo muzadde ng'abaana be tebakkuta mmere agamba nti aa neiba bambi kimeno kiro y'akawunga abaana bakole ki balyeko Munange taata owaffe mulungi nnyo ng'ebirungi aleko bitukolera n'abitwala e Congo n'abikolera abalala ekinnuma ebirungi ebiva e Congo abo bookiya tebabiryako wabula ebibi ebivaayo ng'akasawo kaabwe bakateekamu ensawo zaabwe zijjula bikyamu tebeetikka ku birungi y'ensawo ya Museveni n'ejjula ebirungi Museveni njagala otubuulire ngaffe bannayuganda ensasula y'abo abaana ye eri etya bafudde babanja bafudde tebabanja bangi kubo era UN okusasula kati tukole ekintu kimu Museveni bw'aba akakasa nti talina waafunire Somalia ng'alina mwoyo gwa ggwanga ate ng'era e Somalia batuttirayo ate nga gye tukoma okubeerayo batuuka n'ekiseera ab'e Somalia ne bajjako ewaffe batukube lwaki tubeera ewaabwe akole mwoyo gwa ggwanga abajjeyo yali ode fulumye nga tetunayingira juni wa mwaka guno leero lumu juni yalina okubeera nga amajje gonna agaliyo aga UPDF gajibwayo newuunya nnyo nti obulumbaganyi bwakolebwa nga 26 May ate nga bwakolebwa abantu abayita mu 8 abakabinja ka Alshabab newuunya okulabika nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburu yatulaga nti tewali nteekateeka yonna gye yali ayina newankubadde yali afunye ebiragiro ebyokulabika nti amagye gano gaamuka enkambi ya Bulomare mu kibuga Mogadishu abalaka ki mu kibuga ekyo Museveni sijja munenya nnyo era talina kyabala ky'amaanyi era ensonga lwaki sijja munenya nnyo bwe bagoba okola ssente owulira bulungi eri ali mu kukola ssente ali ku mulimu tewali mujasali eyo ng'ali okulwa Uganda bonna bacuba buli mujasali e Somalia mucuba naye ate kyannaku nnyo nti bulooka we yamutwala mu bucuba alya kingi nnyo okusinga y'omupakasi ate kyannaku nnyo era kya buswavu nnyo nti nakatono ke bamuwa ku pasenti ye tekajjira mu budde aswa n'omumala emyezi ena ng'akola ki owe Somalia UN African Union emubalirira $10,000 buli mwezi ne babawa ddoola ebya ate nga nabyo tebijjira mu buki tebijjira mu budde olukaaga lulagawa olukaaga lwe lulula bamuhoza alyamu embizi ku birthday ye bwekola bwoti muhozi yatalaga eggwanga nakatiaki atalaga eggwanga birthday yagula ebigodo by'embizi yagula eccupa za bwakata yagula eccupa za wayini omwenge ogw'ebbeeyi gattako okugulirira abatamwagala olowooza ssente zanzijjawo olowooza atunda ttaka lya jjajjaawe muzeeyi yamusika gutawumula emirembe olowooza ayina ekyobugagga nnyina kye yamulekera nga taata we tannamutomanyi Museveni ye yatta namaamuusa otujja tuuka olowooza ayina ekyobugagga kye yamulekera ezo ssente ezaaba e Somalia ono y'abadde ng'akola ki kwabadde abega n'alya kwazimbira mbu ayagala kufuuka pulezidenti n'olaba omukatuli kyayagala okufuuka imaamu n'olaba embizi ng'ezze mu muzikiti nti nange mungule eno Uganda bweba ddiini ya busiraamu oyo omwana ne taata we mbizi sivumye ngezesezza bugezesa Uganda bweba ddiini ya busiraamu oyo omwana ne taata we mbizi toyinza kugenda ku muzikiti ekibuli n'obabuuza basiraamu munaalya ku mbizi
Osobola eno Uganda bweba kigo kya abakulisitu kya abakatuliki nga banna Uganda bali mu basista na bafaza muhozi ne tatawe bupira gali mpitawa oba butabo bwa sex basista bafaza ne babulaza basoma okwegada kyekyo lwaki siva wa yekolera nga tonnaba kugenda tukyali kugwa Mogadishu era ennaku bbiri emabega nga twakava ku bulumbaganyo bwa 26 May waliwo obulumbaganyo bwabaddewo kilomita 19 okuva mu kibuga Mogadishu ku nkambi ye Mashagawa era nga naye erimu bamajje ga UPDF tukigatteganye ne oderi eyakayita gye buvuddeko nti mu June balina okuba nga bafulumye Alshabab yalumbye enkambi endala era 15-2 ne battibwa mwami Yoweri Kaguta Tibu habulwa alinda bamale kugwawo abamajje abatwalibwa alyokajje y'amajje gaffe afaaki okubeera mu Mogadishu kati kino kanti kugambe naye nkwegayidde tokyogera n'ondeetera obuzibu waliwo obusobozi okubaga Museveni yatta abali Somalia kuva lwe bamugamba nti bajjeeyo kakati ayongedde okuteekayo insecurity alaga abazungu obwetaavu bw'okubaayo nti alina okubeerayo naye nkwegayiridde tobigamba abantu Tobyogera. Sinchigambye ko kwewe kasamu alaikum era ne. Ano mali yawano ne program abankumire.